Onako ayo tugenda kuligengeje bakula mu sumbusa elimu nyama ngate tujikole wakachogendo kula like ngo malo sharing ene manu babitegere chogendo kolo genda funa yengano ono funa yengano oyo oteke mu GKM yas oyo munyo mu oteke mu GKM oyo munyo oteke mu amazi agasani do malo oteke amazi agasani de ko malo kutandiko kanda okanda nga olaba ngano we tandikirizo okujja ero ogiraba omara ngo jibike dakika 15 omara jibike dakika nga 15 ngo tandiko kanda nga olaba obo maze okanda ngo tandiko sala salamu peace peace nga olaba kati opisi pisi omalo busalamu ngotani kubuka damu buboro omalo kola mu buboro ngotani kubuka ndanga chapati webera nga olaba ngotani kubuka ndanga chapati webera omalo buka nda uli kaboro ko kanda ukali wako butto ukali wako butto komalo yako butto kugatanika ne wako gukagatanika ne wako kumala bujo okola bujo nga olaba umaloboro ogasi wa mungu tandiko bukanda okusobola okola ngokanda bulungi nga olaba tusobola okulamu empapula za sumbusa pula za sumbusa ezo omaze okukanda ngoziteeka kalira akatinitini oziteeka kalira akatinitini notandika okuzijjamu nga olaba oteeka kalira nga kati notandika okuzijjako nga olaba omala okuzijjako notandika okusalaasalamu nga olaba Gozola bengeje tusaze. Omala otabula yakangana akabisi wali eri, kangana akabisi kali kolaba mu bakuli kolaba mu bakuli wano. Kangana akabisi nota niko kolanga olabye. Kusi nota niko siba sumbusa nga olabye ndi siba. Omala sumbusa jomalo siba ngotekamu engano ennyama yaffe etwamaze dda okufumba nga olaba mwana ng'oteekamu akangano kangana kwe kasiba sumbusa n'enywera kola bikateekebwako ndozo giraba sumbusa ebewedde omala ng'ogiteekamu obutto ekika kyonna kyoyina ngojichusa chusamu utasirira sumbusa idi ndozo bojiraba wefanana sumbusa olowe mazo okujja sumbusa ebe idi webate bakula sumbusa bye bye.